Mponinga akajina akakola ku kibayita simanyi anikati kalakata. Onyo musha. Wapo mje nabi ya Gashumba, bachaza pranfanga Gashumba. Ngabogira ku UCC. Nenga mpuli aliwo mukyala agala wisawe erinnya lyange mu bantu mboze nfanya people pop. Banage bine bitu nzembi ogere banga dene. Gwe kajina gwe njagala soko utegere kye nkugamba. Anatali simanyi Anatolia kaza simanyi Anatolia kaza. Anatolia kaza muganda wange. Nze sikyali matiriyo simanyi anikati kalakata. Ebanga lyange lyaliwo mali bachali bange nga nze nemba wa hype nenjira bushobo mwene mubita sabajja ku 10 yadde siyoza ati mwine mwansa sulo bakini kalisa inawe yansasulira. Nakuide ngoita kufanga Gashumba nga kufanga Gashumba bakubya nyoya nengero isamu erinnya lyengwe kajina. Njagala nkuli gwe kajina wira nakawsajja akalala kokola nako kali yawo kajina kanno. Sagala kuddamu ko isa linnya lyange mbo programu bwammwe. Sibalina ko buzibu mukole bya mmulete mugezako nakulabye ngo igezako ku interview ya Frank Gashumba nengero isamu erinnya lyange ze sikolera Bobby Wine. Sila basongwa chimba mwagala okulegeza Bobby Wine mulete linnya penye mbu maiba penye baba kola zi video. Sikolera Bobby Wine. Nega mateka ge babaseko gakolera gammwe gafuga mmwe bana Uganda abali awo ground zete gamfuga. Kakeza de gamufuga rumbire gamufuga. UCC yo Nigeria emanyi byefuga obefuga bana Uganda bali ku ground mmwe. Nzotosola kufuga ku platform je mutakola. Tesiri musiru. Uganda takola nkona jirita zesola kufuga nga takola nkona jirita. Facebook siya Uganda the siri musiru. Bagenda kufuga abo benabi bagenda bali registeringa ye registerinze kuba oli musiru totegera dino kintu kyo registerinze kwa diga Facebook okolera si ya Uganda si ya Museveni takolanga na bikwanso zukute bamfugirako siri musiru nze mpo musoro mulwende nsijemberamu nedembe lyange okogera benjagala okwogera bafuga mmwe so Anatalia tako bobango ina abantu bagala okuyisa mu malobo tokugeza kwogera linnya lyange mama walese Gashumba ne kulya ugamba batema bapenge bakola zi video toyogera linnya lyange zikolagana people power zisikolera Bobby Wine nze ninga nze penga yango wa Bobby Wine chaukana siri mukozi wa Bobby Wine nze nchogera byenkola Bobby Wine bibya bimukwatirako era tanza suya 10 kwogera kintu kyo namujeri nya lya penge nokubira nga mumulengeza mu byakola bikolagana bya Bobby Wine nedda omusajja mumuleka anywa amazi nze nkolanga nze penge omwagizi wa Bobby Wine tanza ini yako munno kola kino awonvudde sojeri nya lyange gwa Natalia simanyi olina akasajja kajina akajina akavubuka kola kwa kabaka gakwisa buli yera nemwe yegeneze sabaga ko lutalo lenja kuba olutalo anyway hii tuchali ku UCC nze UCC utemfuga ate mfugira wanje teka likwata kana bana Uganda bali mu Uganda kali bagambe waliwo position baye gwedenti butuyisama amalobozi gaffe mbo message zetwogera zigende Uganda nja tuwa tumenya akawairo message ziyisewo kuyita Uganda mwate boda muziteke ko message zirebe kuyita mu Uganda mubekazigaze wekoze video abanegane mugifuna mugenda kubira musango ngendo lya mazigo akuliya UCC yo kwate gisaka to kireke ku Uganda ugabe muno siyisa mu dobozi yo genda tu yere tu mwana baba neba ndaga Uganda ne swaza nyo tudde mu mazimo ate neche kamba buli abanegane sagala mbere bantu basiru wacha batega bagalese kati President Museveni n'abasajja beeyita ba scout babbalamu batula mu meeting erwaki tulo ebanonyamba abantu abayinza okubayamba okusindika ekikakalulu okubira bakuba Kyagulanyi ne banoonya abantu abalayisi yegezako kugenda tambuza video zikiwa mazima banoonya abantu abalayisi ntono tumugula Kyagulanyi abavuddemu amaanyi era bazze bagula omu kusinzira ku muwendo gwe balina bonna balina bu price tag abo Museveni n'abakompromisinga n'abatuwala bakola budget yaabwe ne sente zeetagiso kubeera nga omuliro guno gwa internet gukakkana era budget yaabwe Museveni n'agifulumya ne sente n'azibawa Museveni agenze okulaba nga ekyali ekiwundu kakitanye kajanga tulututu niba bali bagema katulututu kati balina ekiwundu ekyatana nga kireetera sese okweta kansa ababuuzizza sente zange zijjo zembawa mugamba social media mugenda giteminga ziriwa baze mu doyi olw'ensonga nti baagula ba China tebaagula boligino Boliro twasigera ku kituufu twagala kugulwa kati Museveni ababuuzizza sente zange nabawa zaaki batandise okutema empenda era nga bulijjo Museveni omusajja asinga okubeera omutirizisa wa yakalulu omwaka guli yajjako internet nziramu omwaka guli yajjako internet omukulembeze dikiteta yenna alina obuwaayiro buno wammanga akyasingira ddala okutya ku kye bayita duniya
Tati abantu kumuwamba nti no balina bantu banne balina emmundu ate kye bayita amawulire buli bw'ostopinga kye bayita media n'ogikwata bw'otyo osobola ofuga eggwanga waliwo ebintu ebyabeeranga wedda mu Uganda nga babimanyi n'obyeditinga ne babikuweeka kati ennaku zino tulina abaana nga video wabadde ekintu kyonna bwakikwasa n'essimu nakyaka ku social media nayanika gavumenti bino ebintu Museveni yali tabifeesingangako kyanga ajja kuntana n'abantu abalala bagala okwesimbawo ku ggwanga. Bobi Wine ye musajja yekazze najja n'omugigi nga gusobodde okwambula gavumenti yonna empale bute. Gavumenti Bobi Wine omulembe gwe guleesa abaana kambusese. Museveni musajja atufugidde ebbanga ddene naye bastrategist be basibi bakyasinza okubeera tebasoma. Balowooza nti Bobi Wine bw'osiba NBS n'osiba UBC n'osiba NTV nti oba omaze okuteminga Bobi Wine. Bagenze okulaba mulimu abaana abaakola ebintu ebitamanyi NTV. Bakoze ebintu ebitamanyi NBS. Abaana bano be basimanyi olujuliro. Abaana bano be bano bempulira mbu simanyi Ghetto TV. Abaana bano bempulira mbu Kyoto. Bakoze obukutu bwabwe obw'ekinne nga buli nga bwabwe bambi nga Bobi Wine teyeetaaga TV. Kati Museveni agenze okulaba ne TV people power ezikobye tezeetaaga. Museveni n'anyiiga ne bagamba mukati mudeke eteeka olireese n'olireetedde mu kabanga ki? Olese mu kabanga nga muli biased already. Eteeka olireese obeere nga people power tokyasobola kubeera nga eyisa amawulire. Mwagala okutta Bobi Wine. Museveni yagala okutta Bobi Wine na kati no isifo kyo kande singa bana Uganda bagifune Uganda nze nkyogedde. Museveni yagala okutta Bobi Wine aluwa. Nesi kati waliwo mututo kwa video obo bichi singa Bobi Wine simufu. Na yibyo binyini nti Bobi Wine akwata kadi nakwata telefoni teka telefoni nake nayanjala Museveni n'abasajja balese okubira nga bamutta. Museveni n'aswaluka. Bingi bibadde olenga ebiyamba Bobi Wine oba NUP just badde internet social media yebagala okuba. Eno social media negezegwawo NUP amanyi gabagawedde. Baiza n'okusanga abazaake babasozeka emizingonyo mu mabinda abasajja tebalina ebaza kukuba mulanga. Mbabuulira. Kino omuna kigwe ne mu kifo ne mu kikkiriza kino. Kansooke mbabuuzi. Uganda ku mateeka gezeereeta g'enforcinga mu bannayuganda waliwo liirwe eryali likoze. Baaleetako ko etteeka erigamba tulina kunywera sigala ku munno abamene Uganda bameka banywera sigala ku street n'abasula z'efyuta ku street. Etteeka ly'obuveera lyakomawo. Twogera ku mateeka agalimu ensanga yamba omuntu ku ground sokusi internet abantu abeegulira data na postinga kyayagala. Olwegiro tingo ky'amateeka mu nsi abantu abasinga okubeera basadida bakaliba baleza buledi obugirita bapenge nanyini space sinna kusaba na internet kwazire ensonga zemwogerako nze nina okubanga nzifuga nze kabaka wa space. Nanyo yone muganda ngero mbere mugaba abavubu musajja ba Museveni basiro bayina amagezi. Ensonga zemwogerako nze nina okubeera nga nzikombe kuba abantu nze mbaleeta mu bwengwa ne babako beboogera. Era zino ensonga zange no government yagera Bobi Wine yene UP yagera kutufuga era mwasinzi dokubira nga agera twala Uganda. Nze yo bwengula yange. Kati ogamba oti abakyaliba nga bangoberera nti oyina ko isaboti information internet ne boti. Nedda sebo lwaki be mwagamba ngedda ati bazikozesa bwe mwagula. Kati be mbodde laptop n'amayumba ne sente. Lwaki Museveni musajja mutiitizi nnyo nze nabaga Museveni musajja asinga okuba obutiitizi. Gwe bakugambe sipapa ya Luba Firebase. Gwe bakugambe sipapa ya Luba Firebase. Tewali mubbi atatya anybody did. Sipapa gwe bagamba musajja yabbange enkoko nabba n'obulolo bwennyini. Omusajja alinalo egenda nabba enkoko. Naye nga tannagibba asooka gijjako obulolo. Naye nga n'obulolo agenda gibukwata mu kisibo omwennyini eky'enkoko mwagenda obbujjirako. Waliwo okukwata enkoko n'ogibba nga tennaleekaana n'osooka ogende waka n'ogikuba sipulesi okeveeko obulolo nga tonnagitwala mu katale ka kiseko ogitunde gye bafumbira empombo. Naye omusajja alinalo egenda n'ayingira ekisibo kyo n'akwata enkoko n'asooka agijjako obulolo mu kisibo mwennyini omuntu oyo omutyamu. Abasajja bano Museveni abayingiza mu State House nga akimanyi babbi bakolobero basya abantu bakuba ennyondo bakyambuyi balipanda babbi. Basimasimanga emifugo mu nyumba z'abantu ne babba. Musajja akimanyi basajja babbi abo batemu Museveni akimanyi.
Era Museveni yatowa order nti muleta abasinjagala abasajja akamondo k'abasajja bakyasiza okubira baddeediri. Era ensonga kino n'omusajja gwe bayita Simanyi Sobbi ali mu State House era yagendayo n'omusajja ajja ku National TV n'awa testimony nti nattanga Abannayuganda under this and this regime, under this and this we ampadde order. Abasajja bayanirizibwa nnyo mu State House. Museveni basinga okuleeta n'okuwa obudde mu State House. Genda yo wena propose wa Museveni mbala kuzimba so laba onofunayo obudde. Ndeba mumuzigire nti no yakubye kiseka namba n'abadde n'ekikosi abadde batta abantu bajja kuwa mission nga yakustopinga NUP. Mutoni gwandaba ku video yange tuloza ndi Sipapa temumwona budde. Sipapa si yali mu kulumba Bobi Wine oba NUP. Museveni yalumba NUP nenga limifano kya Sipapa. Koniyo kusesa. Museveni mutitizi nnyo kati yamanyi nti Bobi Wine akyali muzino group z'ekibizibi kosi mwamteze mu Sipapa wafuddeyo abantu bakubeyo emmundu abagambe nti no violence eri mu NUP n'abagamba akalondekani nato banonye baggalira Bobi Wine ninga bagala kumuggalira mukantu kekwasanga wabaddeyo omuntu afudde obassa omuntu oba abantu bafudde ku olwakajagalalo olwo wegama mbasiza abantu olwakajagalalo bayine bagala okuteeka Bobi Wine alabawo. Sipapa mumwena bwe kati kulaba Sipapa izo kubeera nga yalumba Bobi Wine. Museveni yalumba Bobi Wine. Era Sipapa akola ku order za Museveni. Naye mbabuli abaganda banyu. Wavuga omita Bobi Yanga. Nabyo okola video ng'ogamba Museveni Bobi Wine akuwe order zikyuke. Nebwe Bobi Yanga twaba Uganda gyetuuse. Twaba Uganda gyetuuse gwe Bobi Yanga gamba no prime president tuwulukusa mbutukyuse ku mateeka. Oyo Sipapa. Singa mwali mwagala omutereza singa mwamutereza dda buzibu kuba buzibu bwa jidde nti NUP mwakyuse ebirowoozo n'ebigendererwa simwe ba NUP bedda balowooza era singa balinga bali balowooza ekizigundi singa kibapanzo mabulya singa kati ndowooza 6 feet nze mmanyi kye bayita kamooca mmanyi abaana ba Bobi Wine abo tebaseka ne bamanyi kye bali mu kutaasa. Sipapa oyinza okuba nti waveyo aluwanga okubazibutidde abumpulire weepanga nti oli mu lugwala tonnalaba Uganda ne Uganda mbi nnyo ze nalinga ne Brian White oyo muganda wange ebyo nabi bakozesa mbi mayibe bakozesa bora Brian White eyo aluwa kyankalanye era okagana waliwo omusento eyafa bye bali mu kukozesa mbi manyi ssaawa zino bakuwa order nti genda ne mundu bazikuwe emmotoka oteekako kifaananyi kya Museveni ebyo babikoze Uganda wano majambi agina emmotoka n'akuba abantu emigo kati ali ku faamu ya Salaamu wabiwata bakusuulawo nengenda kubulya Sipapa omwana agenda kugwikiriza lumu nga tulina abantu abo mu kaseera neerwa kukulembeze bukyusa bate bukyusa ojja kakasa gwe toli munnamagye sooka omanye nti Mukama ampadde kansuddeko akakisa we nabbiranga mu Ministers Village Mayumba nenga menya ebipiira nabiwona fesi yeringa yagundi nswaswa omugongo nagwaggwawo bipiira Mukama yakuwandako eddusu nodda naye muganda wange waliwo Katonda wagenda okukuteeka nga obukulembeze buno bukyusa omwana agenda kukuba omutayimbwa nalabye omusajja wano wa movement yabadde yepankapanka no bamuyita meya yagenze n'akuba ekisaawe kyonna empi omusajja oyo yabadde wa NUP yabadde musajja kyo yagenze n'akuba bamuyita Simanyi meya yagenze n'akuba buli muntu yina yabadde mu kisaawe oluyi naye omusajja yagenze n'amuvumbikiriza oluyi luva okwabya nago omusajja erabye kye bayita bululu ebimyanso yalaba ebire bya Nimbas bw'olabira ebire bya Nimbas naye nga mukatambi katandise buli omu amugobawo omuvubuka yamuvudde emabega n'amukubulu n'okumanya ekyeka ngo tekimanyi muzira cowboy yadduse n'agenda anyweza omusirikale omukono amuyambe nga luyi just luline nga lukyamubalaga naye nga tategeera anyweza omusirikale agamba kugamba obintu ng'ebyo bw'obiraba olina okumanya nti ensi etambula etyo ate eri kukyukira. Nze nabagamba wano Museveni akufuula omusiru tewali muwagizi wa Museveni mugezi mwampakanya mwalabe ekyatwadde eggulo ku TV ku Balamu. If you know you're not a politician, shows aba politician ezinonyayo ki. Nenzijukira line Bebe Kulu yali akutte ebiseera ebyo nga discussing politics. Bajoero bali bamutiddeyo. Kali yali egenze. Bamodoro mission atobinyo. Okuba Bebe Kulu ebikono buli omu mukube ebikono kati gwe nawo gaba mulagala kufuka analyst wa byobufuzi kuvadde. Kino Bebe Kulu nomulaba alina olugezigeza solo okubeera nga ide byasolo ku analyze ngati Balamu. Balamu was businessman go omugo oli mwesoma osasula emisolo okola bino webiti musimanyi ebintu byo Museveni akufuula omuntu omusiru bw'oli ebintu Balamu babadde ayogera eggulo ku TV ngulabye ddamu Katonda mu nambozi yabadde musiru kwogera statement eyo nti idiot bikoze ebita bikoze ebita
Kwabo jano ogamba mbunze sinnakwogereza nkutwale w'omukulu abeeyo kyakuwa ebintu by'okugula Nambozi yagwedde ebintu by'okugula abantu by'obufuzi n'obagulirira bintu biswaza nnyo eggwanga nenootuulaawo mba not a politician onoonya ekikukywa buluzi olaba muti buli wowagira Museveni oyinza n'okwekanga ng'oli mu kifo ky'otalina kubaamu Museveni akufuula omuwutta buli wagira Museveni abeera muwutta weesanga mu kifo ky'otaliimu if you're not a politician ki ekikututte okubeera ku national TV discussing matters of national governance Nambozi ate kamabuli bino bitukola bina buli Uganda abiraba kali gwe bala mwezi okuba inamu kasente Nambozi omulaba ng'omuntu ndo just member of parliament naye akubuulira amazima akumanyidde kulaba ku bino bisho bya NTV sakata sabula toli mu liigi ye tosomanga ku biyasoma tubi ebintu byalina ebintu kitulu bali nfuna bakugambye mu kutandika mbadde mayiba mututte ku NBS sakata mutuufu abyo byogwamu ebyo bakutunza mu TV n'ozandika kati ndese wano simanyi mbubajjo na yajje gundi byazi bantu bazeba kulabiramu ebyo ate wali muntu nno ebyo waliwo emyaka bbala mbeotabiranga toli muntu wa lady waliwo nkusiba nze bbala munamulaba ngedda ku face ne mulimu emyaka bbala mujabadde wateri amanyi bbala mbafa nenga bamanyi lija lya maanyi yalinga lya sabavulu no kuvatanga okuva no jayo face no jayo gundi bo simanyi mbokola bu interview ne bakufuula wa rais nga bebe kulu seba akera kumacha na yambala muba mututu agenda chikire enyalemu yabajogera kali yali eweddewo bamusula ku musajja bamuyitanga bufuso nnyonyi nga bumuzoleeza ddala nese ate mugendo mwegendereza omuntu nga tosobola bayinenge gye yozaba ne senyo yagamba tuko video ngenda basenyo nyazoli ya bebe kulu ngamba omusajja ono mbadde mayigenda kwogera ku bintu bya music nosobola bera nti babaleeta naye nga abasajja babalabye dda nti muli mu kifo kikyamu ddala era nze kamba mulieko ekintu kimbaganda mwena balaba video yange ya pesa gala ngambe nti penga ali bias ti penga ali DC penga ali data mbabuli abe mulina okumanya akaseera kagenda kutuuka e Uganda awo abantu beekyawe kwa Museveni kenyina ataddewo embeera mu Katonda mugulu ng'abavuba alengeza abavubuka nawulire baakubye omusajja awo essasi kamwokya ku office sebusiba paalumbya ekitebe ky'omukulembeze bwaffe ssebo n'aleetayo obukule nga yali mu bukuumi ssebo n'aleetayo mbagala kuttayo omuntu akulira ddala ssebo obuvyoni broad daylight najje ne poliisi ng'emukuumye ssebo saawa eri ebya n'emugjawo neze bino mbikubulira si papa mukwano gwange one of my best friends I miss is called Brian White Chirumira twalina ennyumba gaggade temukyalimu muntu nomone celebrities abajja okunywa omwenge tebalimu ate kati nze nkubulira mwate mwe banfere simanyi bandali nfeze ku sente Museveni musajja muyaya abasinga obufere agenda kikola atya time is coming nga muyina okuverify nga gye mwajja sente zammwe Wezi mayikezira today tewali musajja mu government ya Museveni agenda kweyita mugagga nga tokoledde Museveni naye olwokolera Museveni wabirawo time gye balina okuverify nga wajjawo obugagga ne bakwefuuyira kino nkikubuulira you cannot wake up waludde ng'oli mu Bukedde TV nti omusajja asumattuse okuttibwa bamutaddeko ebipiira 9 another day ne bagamba bw'ofunye ssente ng'oli mugagga olina motoka 19 nga otya zibonekamu nesinga kimunoomu mwena babunsudde golodi mwena babusimanyi bukoze bukya mwena busimanyi diru mukuba budiru se muli bakozi muli bafere muli babbi time irukamu nga Museveni agenda kubuzo verifying sente zo ifa kaniteli yo musajja kusobola kweba kasaze babita bahamu abo ndabe mwegomisa bo basula mu ntobazi mu nyumba za sali abo basula bone ebine kuba omuntu okusula ne ntobazi kiba kite buli bokwa ate Katonda irenge jabonereza mubona aba mugula amataga saba sajja bagabaseera awo bagenda mu ntobazi wali ebidio ya reclaiming nga bazimba w'ennyumba bagoba ebikere n'ebinoso bone bazze ne bezze take naye nkuya ne hamu tumula banja ina bu swimming pool tatudde tewali mugagga Uganda ali mirembe kino kyekubuulira buli omu Museveni amutaddeko eriiso kakati Museveni akimanyi n'okimanya wabeeranga mu mawulire wakwatanga abantu n'obatemula n'obasala ebiso gwe wabeeranga omuntu ku national gundi highway balaze entebe muyina emmundu muyina emiriro Museveni ogenda mulimba ki era akulaba mission wende gwa bagenda kujja let me give you an example of Chitatta ye musajja government bwe yakozesa ne musiba era ne musumulula nga alina kukolera government nga kitegeeza emisango yalina mingi emirabaaji mulekera mu kumuta bamugambe kati wokola kino walone gino gye twakulekera government bwekyo bweri ekufuula slave wayo forever kino nze nkikubuulira
Government bwetyo bweri. Mwana byakina nga yegayirira. Yatta omuntu. Naye mu government ya Kyagulanyi ekyo lwaki government ya Kyagulanyi terina kyogerako ekyo kikyamu. Bw'abanga yeegayiridde akena ne bamusonyiwa buli muntu weegayira buli muntu asebwa waliwo omuntu okutta omuntu n'obusungu. Kino kirekawo amateeka judicial system ya Uganda eyimiridde etya. Tufumitirize ebiriwo tubigwe sayiraze kuddamu kwogera bire biri mwagamba ddasibaye muno penge muyombi. Akena afukamidde yeetonze naye etteeka tuliwo ekitiibwa. Bimi ya fact nti akkiriza yatta awo wennyini aba agenda mu kabona muliro. Kirekawo essaawa zino judicial system ye Uganda. Aba basajja bonna basiba pamutya baabwe bamuze radio baafa. Abali bakoledde eggwanga oyo omwana agenda kumusangira bana abakazikazi bano bennyini banzi nambo busipapa. Mwegendeze mukana akaseera k'ebyobufuzi okubeera nga mulinaanye n'oyo omusajja. Sipapa kennyini bayinza omukozesa ng'emmanduzo. Museveni ye musajja omugezi nga ne sipapa yamuwadde agenda omukuba essasi mu mabina ne bagambye popawa ye musse. Ajja kubeerayo mulungu ng'ali amayirungi omusajja omusirikale agenda amukuba essasi bagambe nti NUPCC papa. Bachamuwa mission bagenda muwa mission ruvo kwabya is the target himself. Bagenda muwa mission is the target himself nenga yaba muganda agenda akola obuvuyo. Nenge saside bali kochinze da. Bagamba bwe ina sisi papa. Kanyamunyu yetonzi kitegeza yakiriza yatta. Nekiraga eteeka lisigadde liti ya Uganda awo. Bano mateeka gacha tugavali winge nti gakyakola. What the fact nti okiriza mu America obebula kaso if you plead guilty chokola baba kimanyi. Musibi agamba nti nsonyiwa every person is life matters. No ligwe mwato wake n'abantu biva ku bya kusonyiwa busonyi. Oshege simanyi Kanyamunyu oba otegedde gyendaga webo ngambo Kanyamunyu yatto bagambo yafukamidde yattoli yamutira erugogo. Mulimu abavubuka be nawulidde obugina n'owulira akagina nako bakatadde ku NBS promotinga buli kagina n'otunuulira akagina kana akambala ebigatto bino ebiringa ebyamukusukuusa ebiwanvu mukaleka esimbi katolo bwaba munayo okuba bakumye kadi bw'okuba Bobi Wine akagina Kuni agenda okuwuliriza buno bunch of jokers. You cannot even influence cockroaches. Musimanyi tolondo yo faro no muyimbi yano yambala ebigatto bimulinga babita batamine ebisale ebisubi. Nuwulira obugina musimanyi Bobi Wine nawo zaffa ya Bobi Wine afuuka ati yafuuka immune agende. Idiots. Mubannimye kadi musimanyi bampa tewali muntu agenda kufuna kadi mwendi yo pia tajisaani dibajukuma bajukuma bojigulo gisasulide. Sina bude promoting Diamond mu video ya mwena mureke. Tuyine ebizibu bya fuli ali munsi entebe nkevu. Ulishita weri. Tuyine ebizibu bya fe Uganda temumuleta mu video ya fe mu promoting ebishi. Does it make me better? Chichi usakuleji mu promoting eri omuntu mulete bombo bakumanyi mumbikolere ebyo mubukolera. Sina bude kwa Diamond wa. Mukumuko yampani. The fact that even Diamond himself yawaso omugunwa sina kye mwagaza. Gulu muguna gwa manyira Bobi president wange guno semu no pay. The fact that Diamond yagala ogwa muguna mbambo ogera coach. Yeni badagala omukazi omulala. Ebejule Uganda. Mukumuko wani. Diamond mukowani mulinga amazi. Diamond mukowani. Abo mukobo mukuuza abo muko. Ye wasani muko. Dero gwe wasa byagura kumukulembeze wange naye. Kuza ye wasa mukowani. Diamond mukowani. Diamond mukowabi gunwa. Zisibira nko mugunwa nawe. Siri musiro mumanyira ni talk about aba mukawa mukoko tizi Uganda zali mulinga amazi. Muko ndaba gwe wasabya manyira Bobi Wine mbambuza kuleshezo yembizi yasomerawo oyo mwana yanga nawe manyira Bobi Wine temuda mwana tetumanyira namwe tulina ebyokukola mu Uganda mu ndete oli muyimbi okuveri naye alega ganyo zibwete mu politics we Uganda
Who's the Diamond? Talk about other people like maybe Harmonize. Mwagala bya kumbuli Diamond. Yawasa chichi yakola. Muko yawasa mukazi. Kale yawasa manyoko. Manyoko akuyambe mu Uganda ku Diamond yawasa. Tembude munda mutubule. Tuyine ebizo byaffe mu Uganda mu awa muko. Tayina muko wa tayizi hizi no badezi muko. Muko wa basiru. Omukazi gwe wasa mu manyi na mwe byagwira no mugonde. Tembuda mutumanyira. Mutumanyiza manyiza na mbaba ko do mu. Muko. Muko domi wani nze basista bange nabo yabazina ate muda bate na mwetumanyira zali begera ku boy na fetu bimanyi tubijukira unless we are just hypocrites here. These are petty things to be vena ko temuda muko mumanyira zali yakula ki Bobi Wine wa temujja tujja kuwa yatane ko tule ko babuli bwa mate mugamenti pengo limu this pengo limu that chichi yakula mutoka abata wa muko ne sister wa fe yakula chi yatuyamba muyambiti mugwire ya veni ajafuna mwana igunwa na alituyamba koko ngabu wali iswaze na alizalamu abana as simple as that tudamu kumanyira tena nao. If you vote Kenzo Harmonize vote mbona mu vote kebule mu gwaga nende mudamu tusiba kwa promo ungambo tati promoter wanda ya mu promoter wa mu kumuko ngabe promoter wanda mu video yana promoter wa mu kumuko wani sister we agamba chi wano Bobi Wine mwera bwera bizimu mwenno namwe muterere tembuda mana mwete tutayuka tutumanyira muvota wa mukoya tukolera ki Diamond. I don't like that man called Diamond is a simwagari yakoda nensonga zange lwachi that man ekisingo kuba bazimbe katika publika kimwe baganda bayi tuwere bantu bakulu abana Uganda bangi baba senda nga kesisi negende kwato muvuko ne muwo mtutimbe gwesene mwajayi besaba 2 ngabo kutaba ndo babeze bonna ku mugundo musibanyi kumene kuswera bya Jennifer nguli mwana bamita natija yura sine mu Uganda afijo nte bali bayimbe bana Uganda bakamiri bana bakaba tonda mukumbulira zo mvuka nensoga za laki kisange simu agala during the time zinga bakuba bakazi ku street bakwata abana bateka ku motoka abakazi ngaba balinya baba kubya webibala sene zabwe zo miwo musozi mana nebazi kwada mbazi kwato mugwina mbazi muwa musimanyi munda ze kuyimba kuzikaniko na twaseza fezo miwo musozi joyi wonde twina bayimbi sebonze Uganda first baka milioni bali wa Bobi Wine baby siri Bobi Wine yetenda ngezo na mbya bufuzi yali asobola okubira ne Bobi Wine akikomplainga na kuibaida ne Bobi Wine akikomplainga ko baida we temuda mna metubulira niwe tulonda Diamond mu 7 kimujjako kijjasa ko mu 7